nze omutabani abadde wano nanjogerako ebigambo ebyekisa naye kye tulina okukola abalinga nze tuvunaanyizibwa okubeera aba transitional agents okubeera olutindo wakati wa generation egenda kati okumaliriza omulimu gwe twatandika ate naffe era ogwo omulimu tuli beetegefu okugukola nange nsanyuka nnyo okulaba ng'abantu abaabeeranga nga baana bato nga bavubuka nga bawuliriza nga twogera kaakati bakutte omumuli bakulembedde lumu nabadde njogera wano eri abantu abajja wano okusoma mu akademi ne mbagamba nti kye neewunya ku Kyagulanyi alinga nga mudduka lire n'akulaba ng'oleeta akati naye ng'olinga akeerewa n'addukako emabega fuuti 10 n'okunonaku n'omukwasa akati ate n'ayiriba n'adduka ekikumi ekikye ng'addukiddeko ne fuuti z'emmeka ekikumi so wewatunonako akati twakakukwasa n'ekyo tekigaana kubeera nga tubeerawo buli kaseera kubanga lire eno ya kikumi bodduka ekikumi n'owaayo akati muno n'akatwala mu maaso naye ng'ekigendererwa tetwerabira twasituka kukyusa ggwanga lyaffe okulijja ku musajja eyajja agamba nti aleese fundamental change ate ye yennyini n'amaliriza ng'agamba nti kati no change ekintu ekyokubiri njagala kino kibuulira bantu baganda ffe tuvudde East Buganda ye Mukono Buikwe Kayunga ne Bugerere wano waliwo omusajja Beni Kito Kiwanuka najja ng'aleese ebyobufuzi ebitwala maaso eggwanga abantu abamusika amatu abamunyogonyogera n'abamuwaayirizanga nti avumye kabaka baava wa mu Buganda bwe yamala okgenda ate bamukaabira nnyonnyonnyonyo buli muntu akaabira ani Beni ne wabaawo abantu wano ne bagenda mu nsiko abantu abaganda nga kuliko Kayiira omusajja n'akwata emmundu n'akuba emmundu n'obuzira era abamusika amatu ne bamunyonyogera ne bamulemesa omulimu baali wano Buganda ate Kayiira bwe yamala ovaawo ate kati ne bakaabira ani Kayiira mujjukira Muzeyise Mwogerere bwe yakola omukago ne basasiriya ogwalo nga Museveni tannamera n'amannyi okusimba mirandira nga bw'akoze kati nga tannatunoonamu musaayi abantu era ne bava wano e Buganda ne batandika era okwekwasa ebintu nti bya Kabaka nagamba akakati mulaba Semwogerere alina ogwalu awajja kujjawo obwakabaka era ne beekweka mu kigambo kya Kabaka era ne balemesa ani amaloboozi ago era ng'agenza okuwulira nga gatandika naye twagala kugamba bannange tyabantu abalala mu bitundu ebirala bajja tuseka buli lunaku ffe wovaayo omuntu eggwanga ne rimugula kiba kitukakatako ffe ng'ate ab'omu Buganda okuluma n'ogwawa abantu ne batandika okukyusa ebigambo mu bugenderevu omuntu n'abuuza nti nno Ssaabasajja wange aluwa mulabyeko ne bagamba nti omulabye avumye Kabaka obalabye bavumye gundi naye omulundi guno ekirungi baakikola ku Beni Kiwanuka bajjajjaffe ne babalaba ne bakikola ku Kayiira bakitaffe ne babalaba kaati batandise okitandiikiriza ku Kyagulanyi mmwe temukkiriza tewaliwo omuntu mulala ayinza kuba ng'asinga ffe wano okwagala Obuganda singa tekwali kwewaayo kwaffe abantu abamu senga kaakati Katikkiro aliko baamukubako kaki naye ku buno obululu obukubwa bubbwa mulowooza ow'ekitiibwa yali wangudde bambi teyali esimbye nawe obaolyawo singa kati bagamba mbu Katikkiro ate wa kibiina gundi ekigambo ekyo twakirwanyisa ne tukiwona n'olwekyo bassebo ne bannyabo mbasaba tunywere mwami Kyagulanyi tuli mabega onywera era tewaliwo omuntu ajja kutujja ku ekyo ate atukole ki Kabaka waffe tumwagala Obuganda tubwagala n'olwekyo ekitiibwa president abantu b'e Mukono batandise okwewandiisa mu lunaku lumu kaadi ne ziggwawo era abantu baagala kutulyamu maaso tusaba secretariat eyanguye kaadi endala abo bonna buli omu ali awo buli akulaba agamba kaadi ya NUP njijjawa kubanga kaadi ya NUP
yalekeddawo kuba kaadi y'ekibiina n'efuuka ndagamuntu.